Mwabale kwe kuumira ku mukutu gwa Uganda lifestyle. Nze singa wa Mulishidi. Kati topic ka sente oluvannyuma lw'okugwa ekigo ng'ali ku kivulu kya Shiba Kalunja we Lugogo. Ono nno navuddeyo asaba buyambi. Agamba mukwasize olw'ensonga nti yafuna obuvune munnange oba mutuusiza ddala okugenda mu ddwaliro. Kati ono teyakoma ku ekyo kigo n'enkeera ekivulu ekyali okukolina hotel Mukono era ono yagwa. Ku luno yali alinnye katebe era n'asirituka n'agwa ekigo. Kale by'ebigo bibiri bye yasobola okubeera nga afuna. Ate era bwe yavaawo yasobola okwewaliriza n'agenda ne Masaka ku Maria Flo olw'ensonga nti Shiba mukwano gwe nfanfe. Kati ono agamba nti yena yenna oba oyina 10 oba 5 oba 1000 muyamba asobole okubanga afuna obujjanjabi kubanga bo ng'abayimbi n'abayimbi tebakwatagana era tebeeyagaliza. Eyo nno n'avaayo n'agamba nti yali genze mu Federation naye obuzibu teyeewandiisa olw'ensonga omulamwa gwa Federation teyasobola kubeera ng'agutegeera bulungi. Kati omuyimbi Shakira ono nno avuddeyo n'atangaza ku nsonga ez'enjawulo. We yabadde mu press conference ya omuyimbi David Lutalo ku kivulu kyayinaawo ku Serena. Ono yasabadde okugamba nti David Lutalo y'omu ku bayimbi waneeno abamuwa collabo nga tamutaddeeko obukwakulizo. Era ono n'ayongera okirambika nti abayimbi ba wano ddala abasajja bw'abeerawo nga mu butuufu ayina ky'ayagala ku ggwe asooka n'atega ekibatu. N'agamba katusinkane wano tugende wano ku hotel tugendeko ne wali eri tulaba tulina kye tuyinza okubeera nga twekolera. Mu mbeera bw'etyo ono agambye nti ggwe kasitola banga omuyimbi yakola naye collabo naye nga buli wagenda performinga taperforminga naye manya nti waliwo ebyabaawula era ng'ensonga zeekuusa ku bya mukwano. Kati ensonga endala yeye motoka ono nno bamuwa ka surprise ake motoka kika kya Benz era abantu mubika ka ku social media bavanne bagabano bafunamu obutakkaanya n'omwami we oba ne boyfriend n'amugyako emmotoka. Kino nakyageze maaso n'okubeera ng'akitangaazaako n'agamba nti oli yamu emmotoka yegimuwabya ddala. Kale obutakkaanya nti bwaliwo wakati waabwe era ne bafunamu oluyombo kwe kumugamba kima akasumuluzo ko okatwale. Kitegeeza omuntu agamba kima ekisumuluzo kyabanga gamba kima akamotoka ko naye emmotoka eyo gy'olaba gye yali amufuumulyawo nga mugakima emmotoka yo okwate ekkubo onviire. Mu mbeera bw'etyo agamba nti entabwe yava lw'abawala abaali bagezaako okwetega boyfriend we ekyamunyiiza era ng'omuntu yena yenna omulala ofunamu ebbuba. Kati kino oyo ekyamunyiiza kwe kukwatibwa obusungu ng'alabye bumeseji obw'enjawulo n'amugamba twawule kino nakino nakino kwate ekkubo onviire. Mu mbeera bw'etyo agamba we yali akubira essimu emikwano gye gyaliwo era ndowooza bagenda maaso n'okubeera nga basaasaanya olwo lugambo nti ono awaddeyo emmotoka ono emmotoka bagimuggyeko n'ebira naye agamba emmotoka nkyagiina yange teyina gyeraga olw'ensonga ali abantu abaddala basobola okugaba ebirabo ebifaananako ng'ebyo. Kale kankutereyo Shakira nga nnyonnyola nze singa wa Mulishidi. Bagamba mbu weegabira emmotoka weesurprisinga n'emmotoka. Sajegabira wallahi kulambu mwana wange sajegabira. I don't know why people don't believe omuntu asobola okugaba emmotoka. Bana abantu bagaba n'amayumba, abantu bagaba hotels, abantu bagaba obulamu bwabwe, n'agaba kidney. Lwaki oloza emmotoka omuntu asobola okugigaba? Ng'olakuwa emmotoka atwera zaaki? Yagamba mulete mu kamera omubuuze. Gwe tonda ba? Tonda ba? Sigigwanira? Anyway, jokes aside, abantu bagabi. Oba n'omuntu nga mugabi omanyi kati abantu abatakikiriza mbe balina abantu nga si bagabi yeriwali abantu nga si mugabi they won't believe abaali bagamba mbu emmotoka baagitwala really mbu baagikujjako baagitwala nkoze just n'ekyanga bwe kyazina mugaa kima akasumuzo from out of the blue nannyombera waliwo abaaliwo nkwata n'ekisumuzo kyo but kyava ku kyokuteeka okukola statement bweto kima akasumuluzo akalaba akakawala akalala nkamwetega kima akasumuluzo kokatwala emmotoka ye tekyansana atwala obolooza nkogala nnyo
Hey, bibera nga tuyomba. Then after that, nebigwera wa? Baby, I'm sorry. Mukoya la wansi. Na kuwe ntandaro. Protection. Yeah?